Kwaniriza nate ku Ugandan Kitchen. Lero tugenda kubeera nga tutunuulira some of the American breakfast recipes osobola okubeera ngu preparing ewaka za mirundi ena. Tuyinamu soft and fluffy pancakes, tuyinamu apple donuts, tuyinamu potato salad, this is so yummy, ne tubeeramu ne French toast. Zino osobola okubeera ngu preparing for breakfast within no time, bibeera biri ready and you are good to go. So tugenda kubeera nga tutandika ne pancakes zino. These are instant, like olumaliza okubeera nga otabulirawo byotabula ng'okolerawo pancakes right away. So beera nga ofuna amata, ebipimo byonna bibalekedde awo, glass ng'emu ey'amata, n'obeera nga muno ogattamu ku vanilla extract, n'ogattamu melted butter nga quarter cup. Yes, n'obeera nga muno ogattamu eggi, bino byonna n'obeera nga obitabula bulungi nnyo, n'obimixinga bulungi nnyo. Era wano oba tokozesezza mata, osobola ddala okubeera nga okozesa buttermilk, naye akolera ddala bulungi. Then tugenda maaso muno ne tubeera nga tuadingamu baking powder, ono ajja kubeera nga ayamba okuzimbulukusa, tuadingemuko ku munnyo ne ku ssukaali, bino byonna n'obeera nga obitabulira ddala bulungi. Osobola ddala okubeera nga wet ingredients osooka n'ozitabula zokka, ne dry ingredients n'ozitabula zokka, oluvannyuma n'olyoka obeera nga byonna obigatta wamu. Ngenda maaso muno ne mbeera nga adingamu 1.5 cup eya flour, n'ogenda maaso okubeera nga omixinga bulungi nnyo paka nga toyinaamu mpulunguse. Butter eno ogi adjustinga accordingly okusinziira batya bw'oyagala. Oba oyagala ebeere nga si nkwafu nnyo, kiba kitegeeza ogenda kubeera nga oyongeramuko ku tuzi tutonotono. Oba oyagala ebeere nkwafu nnyo, kiba kitegeeza oyinza okubeera nga oyongeramuko tablespoons za flour okubeera nga omixinga paka ng'ofunye consistency gye weetaaga. Oluvannyuma wano obeera ng'oteekako tablespoon emu nga eya Prestige oba butter oba margarine, n'obeera ng'ogimeltinga n'otandika okubeera nga oyiwako butter eno eya pancake gye tumaze okubeera nga tukola. Bw'otyo obeera ng'oreducinga ku muliro omutono ddala, n'ogireka n'etandika okubeera ng'ereeta bubbles bw'otyo nga bw'olaba, n'olyoka obeera ng'okyusa ku side endala nayo n'ofumbayo paka yonna nga wa brownings. Ensonga lwaki nkozesa butter, because a browningisa bulungi nnyo pancake n'ogifuna nga yonna browninze bulungi nnyo ekitali ku butto. So bw'otyo nga bw'olaba wano already nabadde nnina butter gwe nameltinze, so nga gwe ŋŋenda nkozesa nga gwe adingawo. Oluvannyuma n'obeera nga osina ekijiiko ekinene kino ng'ebyenva, n'obeera nga oteekako bulungi nnyo n'obikkako. Jjukira tuli mu kufumbira ku muliro omutono, so buli w'obikkako bubbles ezo ne zijja zifuming nga zikulaga nti kati eri ready okubeera ng'ogikyusa on the other side okubeera nga nayo wafumbibwa, era n'obikkako kumala eddakiika emu ku bbiri, before you know it nga pancake yo eri ready. So w'oba ng'obadde oyagala pancake nga nnene nzito nga eyina omubiri, kiba kitegeeza gwe ogenda kukola butter nga nkwafu bulungi nnyo osobole okubeera ng'ofuna pancake gye weetaaga. So kati wano pancakes zo osobola okubeera ng'odrizzlingako mubisi gw'enjuki oba chocolate syrup, n'oziservinga nga ziri warm and you are good to go. Tugenda kubeera nga tweyongerayo mu recipe yaffe ey'okubiri eya apple donuts, bw'otyo nga bw'oziraba. Zino nazo ziri so yummy ate nga nazo nyanguza kubeera ng'okola. Oba osobola okubeera ng'era oziyita apple pancakes, yes, bw'otyo nga bw'oziraba. So nkusaba osubscribinga ku Ugandan Kitchen atanaba kuba ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment. So wano obeera nga tutandika ne pancake dough efaananako n'eri gye twakamaliza okubeera nga tukola mu video esoose. Wano mbeera nga nfuna eggi ne ndigattako sukaali, ebipimo byonna mbibalekedde awo. Osobola okubeera ng'opoozinga, n'osobola okubeera nga wekkaanya bulungi nnyo, n'obeera nga obinotinga down. Bino byonna mbeera nga mbimixinga bulungi nnyo, oluvannyuma ne tubeera nga muno tutandika okuba nga tuadingamu amata nga bw'omixinga bulungi nnyo, bw'otyo nga bw'olaba. Then tugenda maaso ne tubeera nga tuadingamu eŋŋano ne tugattamuko cinnamon ne baking powder. Cinnamon ono kubeera nga ku spicinga, so era cinnamon ono agendera ddala bulungi nnyo ne apple. So waliwo fruits ez'enjawulo nga zirina spices ez'enjawulo ze zigendera ddala bulungi nazo, so ekyo bw'oba okimanyi n'okitegeera otandika okubeera nga ozikozesa buli w'oba ng'okozesa fruit eyo. Ngenda maaso ne tubeera nga tumixinga paka ng'olaba nti n'empulunguse tezikyalimu, n'ogattamuko ne ka vanilla okubeera nga oyongera okuggyayo flavour eyo ennungi. Vanilla oyo gy'ateekamu mu recipes mwe tubeera tumukozesezza naddala mu bintu eby'okubeekinga. So bw'otyo nga bw'olaba ng'olaba nti temukyali mpulunguse zonna, mbeera nga apples nakozesezza nnya, obeera ng'oziwaatako bulungi nnyo n'oziggyako ekikuta, oluvannyuma n'olyoka obeera nga ozisala mu size eyo eya round, bw'otyo nga bw'olaba. Then
tugenda kubeera nga wano tugenda maaso okubeera nga tujjamu ensigo ezo eza apple. So mbeera nga nfuna akakuki kaata akatono ne mbeera nga kenkozesa okubeera nga nzijjamu like okubeera nga creatinga akatuli ako akalinga nga aka donut, but also n'okubeera nga nzijjamu obwo obusigo obuli wakati mu apple bw'otyo nga bw'olaba, so n'obeera ddala ng'ofunye shape ya donut nga bwe zibeera. Subscribing ku Ugandan Kitchen atanaba kubanga subscribinga, likinga, sharinga and leave a comment. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified wemba postinze video empya. Ku TikTok gyendi Ugandan Kitchen, ku Instagram Ugandan Kitchen ne ku YouTube Ugandan Kitchen. So bw'otyo nga bw'olaba already tubeera nga tumaze okubeera nga tufuna donati zaffe nga za apple, ziri mu ngeri ya apple bw'otyo nga bw'ogiraba. So tugenda maaso wano already twamaze okubeera nga tukola butter yaffe already ebadde mu kubeera nga restinga. So wano mbeera nga nfuna juice w'enniimu ne mbeera nga ntandika okubeera nga ndipingamu apples zino kiziyamba okubeera nga teziddugala oba kubeera nga zitaninga brown nga bw'otyo bw'olaba nti fruit season ebiseera ebisinga woba omaliriza okubeera ng'ogisala zimanyi okubeera nga zikyusa kala. So kyekyo ekiri ku apple, mbeera nga ngikwata ne mbeera nga ngidipinga mu lemon juice oyo kiziyamba okubeera nga tezibrowninga, then oluvannyuma ne mbeera nga nzigatta ate mu eyo bw'otyo nga bw'olaba nfunayoko eŋŋano ne ngiteeka kasowaani. Eno kigenda kubeera nga kinyamba okubeera nga apples zino zisobola okubeera nga bwe mba nzitadde mu lyeri mu pancake butter gye twatabudde zisobola okubeera nga zisitiikingako bulungi nnyo ku lyeri n'olema kubeera ng'ogiggyayo like nga tefunye butter. So bw'otyo nga bw'olaba eŋŋano eno kyeba ennyamba okubeera nga zisobola okubeera nga cake butter eno ekwatirako bulungi nnyo ku zino apples, ntuka okubeera nga nzijjamu okuzireeta mu paani okuzisiika ng'olwedde ziriko butter ng'ekwatiddeko bulungi. So bw'otyo nga bw'olaba ngenda maaso ne mbeera nga nteekamuko ku buto n'akyamuka ne mbeera nga nsiika apples zino ku muliro oguli medium. Tugenda kubeera nga tuzisiika paka nga zibrowninze ku sides zombi, then n'obeera nga ozikyusa on the other side okubeera nga zigenda maaso okubeera nga nayo zifumbibwa. So osobola okulaba nti eno recipe ya breakfast within no time obeera nga omaliriza nyangu nnyo ate olabira ddala nti it is one of getting creative with your apples. Ziri so yummy era zisobolera ddala okubeera nga zi exciting abaana ne babeera nga eno recipe bagyagala nnyo, era eno esobolera ddala okubeera engeri emu omuntu gy'osobola okubeera ng'otaninga apples zo into a very delicious recipe n'obeera ng'ozenjoyinga ne family yo. So at the same time obeera ng'ofunye apple, at the same time ng'ofunye ne pancakes. So bw'otyo nga bw'olaba obeera nga ozijjamu bulungi nnyo nga zimaze okuba nga zibrowninga n'obeera ng'ozidraininga on a kitchen towel oba paper towel okubeera ng'oggyamu any excess oil ayinza okubeera nga agendeddemu n'ogenda maaso okubeera nga repeating a process with the rest of the remaining apples ne cake dough eyo gye twakoze oba cake butter gye twakoze. So nkusaba osubscribinga ku Ugandan Kitchen atanaba kuba ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified wemba postinze video empya. To my returning subscribers mwebale kubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan Kitchen, kitegeeza kinene nnyo. And if it is your first time on the channel nkwaniriza nkusaba okonsidaringe okubeera ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment. So bw'otyo nga bw'olaba nga ziri ready era kuno osobolera ddala ogenda maaso okubeera ng'odrizolingako omubisi gw'enjuki, okubeera ng'odrizolingako the chocolate syrup oba okubeera ng'oteekako maple syrup, just like bw'okola pancakes n'obeera nga you are good to go, oba n'osavingirako ice cream on the side nga breakfast yo eri done. Then genda maaso obeere nga odustingako icing sugar oba desiccated coconut and you are good to go, obeere nga osavinga breakfast yo. So I hope you like the video, subscribinga, likinga. Tugenda maaso ne tweyongerayo mu video yaffe ey'okusatu eya egg potato salad eno oba potato egg salad, kyonna kyoba osaze okubeera nga oziyita eno. It is so fulfilling, eri so yummy ate nga osobolera ddala okubeera ng'okikola ewaka ate nga nnyangu. So bw'otyo nga bw'olaba obeera ng'ofuna obummonde bulungi nnyo n'obeera ng'obunaazaako paka bw'okakasiza ddala nti buweddeko ettaka. W'oba oyagala okubeera ng'oggyako skin, then oli wa ddembe okubeera ng'akammonde okawaata bulungi nnyo nga bwe tuwaata bulijjo, n'ogenda
maaso okubeera nga obusalamu pieces ez'enkanankana bw'otyo nga bw'olaba. Then mbeera wano nga nfuna entamu n'engattamu ku munnyo bulungi nnyo already kuli eri nagitaddeko amazzi gali mu kubeera nga gatokota n'embeera nga nteekamu eggi. Nakozesezza amagi 2 yes, then oluvannyuma tugenda maaso ne tubeera nga tugattamu obummonde. Nasoosezaamu magi such that gafunamuko ku time eringanga nti etokotamuko before nga sinaba kubeera nga adingamu obummonde. Then within no time osobola okulaba nti obummonde bubeera nga buyidde. Kasita oteekamu fooko oba akambe n'olaba nga buli soft kiba kitegeeza obummonde bwo buli ready, era at this rate n'amagi gabeera nga gayidde. Beera nga bino byonna obijjako bidraining obeere ng'oggyamu amazzi obireke bigira bikuulinga somewhere mu bawero. N'embeera nga ntandika okukola ku salad dressing gye ngenda okubeera nga nkozesa. Jjukira buli salad yonna ebeera ne dressing yaayo. So in this egg potato salad yeno dressing gye tugenda okubeera nga tukozesa. Tugenda kubeera nga tukozesa ku mayonnaise, tukozese ku Dijon mustard, tukozese ku vinegar, paprika, wano ku spicinga up munnyo n'okubeera ng'ogattamuko ku black pepper. Oli waddembe okubeera ng'okozesa ezo spices z'olya oba ze wandyagadde okubeera ng'otestinga, n'ezo z'otayagala n'obeera nga ozireka oba okubeera ng'okyusaamu just to suit your taste and preference. So ngenda maaso bino byonna n'embeera nga mbimixinga. Ebipimo already embeera nga mbibalekeddewo awo osobola okubeera nga opoozinga n'obyekkaanya bulungi nnyo. Era eno sauce gye preparinze omuntu osobola ddala okubeera ng'ogikozesa ku pizza, ku burger, ku dippings ez'enjawulo, ku shawarma ne mu bintu ebirala. So tugenda maaso wano n'embeera nga nfuna vegetables just to make this salad colorful, n'embeera nga muno omuteekamu akatungulu akafa aka bulijjo, making sure nti okasaze mu pieces entonotono, n'ogattamuko ku bell peppers to make it colorful, n'ogattamuko ku green pepper, carrot, okusinziira vegetable ki gye wandiyagadde, but making sure nti ogisala mu bu pieces nga butono ddala. Then oluvannyuma mbeera nga wano ngattamu ne katungulu kyumu. Katungulu kyumu abantu abamu tebaagala kubeera nga bamulya nga nga mubisi bw'atyo because awunya nnyo, asigala mu kamwa and all that. So oba tomwagala then it is okay, you can leave it out. Then oluvannyuma nga dressing yaffe tumaze okubeera nga tugipreparinga bulungi nnyo, ngenda maaso n'enfuna eggi erimu n'embeera nga ndisalaasala mu bu pieces obutonotono, n'embeera nga ndigattamu muneeno bulungi nnyo, n'embeera nga nalyo ndimixinga. Oguba gwe mulundi gw'ogusoose ku Ugandan Kitchen, nkusaba obeere nga onnyambako okubanga channel ekula. Nkusaba osubscribing, liking, sharing and leave a comment. Then tugenda maaso ne tubeera nga muno tugattamu obummonde buneeno. Already bubadde bumaze okubeera nga bukuulinga, tebukyayokya nnyo, making sure nti bukyali warm at the time obeera nga obu-addingiramu muneeno, n'ogenda maaso okubeera nga omixinga. Then oluvannyuma tugenda kubeera nga obikkako saladi eno ogireke ewummulemu okumala eddakiika nga 10 before nga tonaba kubeera ng'ogisaavinga, okusobozesa okubeera nga obummonde busobola okupiikinga flavors ne spices ezo zonna z'oba okozeseza, z'oba addinzeemu, osobola okubeera nga ofunira ddala potato egg salad ng'eri so yummy, eri so fulfilling, osobolera ddala okubeera nga ogikola n'ogirya like ekyeggulo. So nungi nnyo, njagala nnyo. So I hope you like it as well. Nsaba subscribing tanaba kubanga subscribing, liking, sharing and leave a comment. Tugenda kubeera nga tweyongerayo mu recipe yaffe ey'okuna French toast. Bw'otyo nga bw'ogiraba guba mugaati nga on top of addinzeeko ebintu eby'enjawulo, vegetables ez'enjawulo ne jam and other bread spreads oba osazeewo okubeera nga oteekako. So bw'otyo nga bw'olaba mbeera nga nfuna omugaati. Era eno nayo breakfast recipe ennyangu ddala eri ggwe abasangiddwa ng'already olina omugaati gwo, ng'oyagala ekintu ekyamangu ate ng'oyagala ekintu ekiri so fresh. So obeera ng'ofuna omugaati gwo bulungi n'obeera nga ogusalamu mu pieces entonotono bw'otyo nga bw'olaba mu slices. Ne waba okozesezza gino emigaati egyaffe egya bulijjo, for as long as omugaati gw'okozesezza teguli so soft oba si mugaati ogumenyeka amangu, twetaaga omugaati ogusobola okubeera nga guholdinga ingredients zino bulungi nnyo z'oba otaddeko waggulu. So mbeera nga wano meltinga ku butter, n'embeera nga wano ngattamuko ne katungulu kyumu bw'otyo nga bw'olaba, n'embeera nga ndeeta n'emdiipingako emigaati gino. Njagala gibeere nga giyina smell eya katungulu kyumu, oba nga bw'olaba otera okubeera ng'omugaati oguteeka mu bread toaster ne guvaayo nga gubrowninze. So wano njagala gubeere nga gubrowninga at the same time
nga guyina ne smell eya katungulu chumu. So woba kino tokyagala osobola okubeera ng'okireka, woba katungulu chumu tomwagala osobola okubeera ng'era tomukozesa. Towerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified lwemba postinze video empya. To my returning subscribers, neyanziza nnyo okubeera nga mukyekumidde ku Ugandan Kitchen, mwebale kubeera nga musubscribinga, mulikinga, musharinga, kitegeeza kinene nnyo gyendi. Naawe we guba gwe mulundi gwo gusoose ku Ugandan Kitchen, nkwaniriza nkusaba subscribinga, likinga, sharinga and leave a comment. So oluvannyuma ze zino some of the vegetables ze ngenda okubeera nga nkozesa kuli eri okubeera nga ngattako kungulu. So muno ninamu akatungulu akafa ka bulijjo, oli waddembe okubeera ng'okasala mu ngeri ya kacumbaali oba oli waddembe okubeera ng'okasala mu ngeri ya slices entonotono nnyo ddala bw'otyo nga bw'olaba. Tuyinamu ennyaanya, tuyinamu ne avok, but oli waddembe okubeera ng'okyusa vegetables ez'enjawulo. Osobola ddala okubeera ng'ogattako lettuce, osobola ddala okubeera ng'ogattako oba obadde oyinawo shredded chicken, osobola ddala okubeera ng'ogattako beef, osobola ddala okubeera ng'oaddingako ebintu eby'enjawulo okusinziira gwe kiki wandyagadde okubeera nga ohavingirako. So feel free okubeera nga okyusa vegetables okusinziira vegetable gy'oyagala. So bw'otyo nga bw'olaba obeera nga ozisalaasala mu pieces entonotono, osobola okubeera ng'ozisala mu slices. Slices I feel like zikuwa presentation ennungi eya bread toast eno n'obeera ng'ozenjoyinga ate nga omuntu alabira ddala ekintu ekifaananira ddala obulungi. So bw'otyo nga bw'olaba obeera ng'obusalaasala mu pieces, slices entonotono n'obeera nga obuteeka ebbali. So oluvannyuma lw'okubeera ng'omaze okubeera ng'osala vegetables zino n'obeera nga zonna ozisettinga aside, beera nga kati oggyayo omugaati gubeera nga gubrowninzeeko, gubeera nga oba wataddeko katungulu chumu nga guliko smell eya katungulu chumu ate nga gutaninze crispy. So beera nga kati wano obeera nga ogattako ene sauce gy'owandiyagadde okubeera nga otestingirako kuli eri gy'osuubira nti egendagendera bulungi nnyo ne vegetables zino. Nagaseko mayonnaise, osobola okubeera ng'okozesa ketchup oba tomato sauce owaffe owa bulijjo. Osobola ddala okubeera nga kuno ogattako sour cream oba cream cheese n'ogenda maaso okubeera ng'oleeta vegetables ziri eri n'otandika okubeera nga ozigattako on top n'oziassemblinga bulungi nnyo just like that and you are good to go. So osobola okulaba nti within like 15 minutes breakfast obeera nga ogimaliriza nga you are good to go ng'osavinga abantu bo. Era n'oba tuwayagadde kubeera ng'omugaati guno gu browninga like ng'osobola okubeera ng'osala busazi bread n'ogenda maaso n'ogiaddingako ekipooli oba jam, n'ogenda maaso okubeera nga otopingako ne fruits ez'enjawulo nga apple oba pineapple oba mango oba banana, okusinziira ebintu eby'enjawulo by'oba osazewo okubeera oba fruits oba vegetables oba oyagala okubeera ng'okozesa. So just like that breakfast recipe obeera nga ogimaliriza and you are good to go. So I hope you like the video, subscribinga, likinga, sharinga and leave a comment. Towerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified lwemba postinze video empya. Ku TikTok gyendi Ugandan Kitchen, ku Instagram gyendi Ugandan Kitchen, ne ku YouTube Ugandan Kitchen. Era osobola okubeera ng'otegezaako awo mu comment section what you think about this recipe. So osobola okubeera ng'era ontegezaako recipes ki endala, breakfast recipes ki endala ze mwandiyagadde okubeera nga mulaba ku channel. Neyanziza nnyo for 10,000 subscribers. Neyanziza nnyo okubeera nga musubscribinga, mulikinga, musharinga, mucommentinga. Kitegeeza kinene nnyo gyendi. Mwebale kubeera nga mukyekumidde ku Ugandan Kitchen. Mwebale mwenna abakola recipes zino ne mbeera nga you give feedback. Mwebale kubeera nga you recommend other people my videos. Kitegeeza kinene nnyo gyendi. Mbasaba mubeere nga mukyekumidde ku Ugandan Kitchen, mubeere nga musubscribinga, mulikinga, musharinga, mucommentinga. Temwerabira kubeera nga munyiga kade, okubeera nga mutaninga on notifications zammwe mubeere notified lwemba nga nina video empya yonna gye ntaddeyo. So wano era ogendera ddala mu maaso osobola okubeera ng'okozesa ezirala fruits endala. Ninamu wano raisins, ninamu desiccated coconut, mulimu cocoa powder. So osobolera ddala okubeera nga you get creative mu ngeri ez'enjawulo, n'obeera nga okola French toast ez'enjawulo, n'obeera ng'okola omugaati ogulina toppings ez'enjawulo nga mwangu nnyo gwa kubeera ng'okola. Literally just ofuna bufunyi bintu byanjawulo by'oyina wakaawo, by'oyina mu kitchen yo, n'obeera nga obigattako nga you play around with them okubeera nga you come up with a very nice breakfast. So bw'otyo nga bw'olaba
and you are good to go. So like, share and subscribe. Until next time, thanks for watching.